tujja kubeera mu kifo kino You knew we would be in this place, nga tugaba n'ekigambo kyo. sharing your word. Mukama nno kyenva nsaba Lord, that's why I pray nze nveewo that I cease gw'olabisibwe and you may be seen. ng'okke wansi Descend oyogere n'emitima gy'abantu. and speak to the hearts of your people. Mukama nga Bayibuli bw'eyogera Lord, like the Bible says, nti ekigambo kyo kitala that your word is a sword. era kisala kya bwogi bubiri. Your word is a double-edged sword. Leka kinsale Let it sharpen me, ng'ate era bwe kisala n'abatudde abawuliza. likewise unto those seated here. Mukama totuganya kuviiramu awo Let us not go empty-handed mwene essaawa. in this hour. Totuganya kuddayo nga bwe twazze Don't leave us to go the same way we came, kubanga wasuubiza because you promised nti tolagirangako zadde lya Yakobo that you have never told your children kunoonyeza bwereere. to search Antoine- for you in vain. Abantu bonna balese ebyabwe The people have left all their duties. bandibadde ku WhatsApp oba They would be WhatsApping, oba ku TV maybe watching TV oba nga bawumuddemu or resting. naye basazeewo bajje mu nnyumba yo But they've chosen to come into your house wansi wo before you bawulire okuva gy'oli. to hear from you. Kyenva nsaba Mukama That's why I ask, nti Lord, totuganya kuddayo do not permit us nga bwe twazze. to go the same way we came. Mu linnya erya Mukama wange Yesu In the name of my Lord Jesus, nsabidde n'okwebaza. I prayed with thanksgiving. Abooluganda, Amen. puroguramu eno gye tulimu oba saaviisi Brethren, the program we are in tonight eyitibwa obulamu obutaggwaawo. is called Eternal Life. Era nange ndi wano si kwogera ku kirala nnyo. And I'm not here to speak about anything else. Sigenda kwogerayo kintu kipya. I won't speak something new. Ebyo bye bintu bye tuwulidde. They are the things we've already heard, Naddala abatuula mu kifo kino especially those who sit here, oba abali wansi w'obuntu bw'obuweereza obw'omuntu w'omunda. or those before the ministry of inner man. Kubanga kye mmanyi ku buweereza buno, Because what I know about this ministry, ebbanga lye ntudde wansi waabwo for the time I've seated before it, buteeka essira it emphasizes obulamu obutaggwaawo. on eternal life. Ku bulamu obutaggwaawo In eternal life, nga bulijjo on ng'abayimbi daily, abavuddewo bwe boogedde like the singers that have been before you, nga tugamba nti tetuddirira wadde omubiri gugwawo naye tuleme okuddirira. that we do not get weary, though our outward man perishes, but our inward, Omuntu waffe ow'omunda but our inner man azibwenga bujja. being renewed. Lwaki azibwa bujja? Why being renewed? Tusobole okutambula okutuuka mu bulamu obutaggwaawo. So that we can sojourn and reach eternal life. Nange nzize kwogera ku bigambo ebyo. I've also come to speak about those words. Abooluganda, Brethren, bwe nabadde mpita mu Bayibuli yange, when I was going through my Bible, nakitegedde nti omutima I got to know that the heart Katonda mwe yasse obulamu obutaggwaawo. is where God placed eternal life. Osobola okubikkula wamu nange You can open together with me mu kitabo kya Ecclesiastes, Chom Mirembe, Omubuulizi. Mubulizi. Omubuulizi essula 3 vaasi eya 11. Omubuulizi essula 3 Vaasi- olunyiriri olwokubiri Olunyiriri olw'11 olunyiriri olw'ekkumi olw'ekkumi bwe tuba tutandikira. wangi Olw'ekkumi olw'ekkumi n'olumu. Omubuulizi essula 3 olunyiriri olw'ekkumi n'olumu. Yafuula buli kintu okuba ekirungi mu kiseera kyakyo, era yateeka ensi mu mutima gwabwe, naye agiteekamu bw'atyo omuntu n'akuyinza n'atayinza kukebera mulimu Katonda gwe yakola okuva ku lubereberye okutuuka ku nkomerero. weewaawo kati ey'Oluganda ye egamba ensi, naye ey'Oluzungu eŋŋambye He has made everything beautiful in its time. Also he has put eternity
into man's heart. Nti mu mutima yassaamu obutakoma. In the heart he placed eternity. Era omutima osobola okuguyita omuntu w'omunda. And you can call the heart the inner man. Ndowooza abatuula wano tukimanye nti omuntu w'omunda asobola okuyitibwa emmeeme, asobola okuyitibwa omutima, asobola okuyitibwa omuntu w'omunda, alina amannya ag'enjawulo. Those who sit here, you very much know that the inner man can be called the soul, the inner man, the spirit. You Era know wano that. gwe twogerako And he's the one we are talking about. nti Katonda mwe yassa obutakoma. That's where God placed eternity. Era y'ensonga Katonda agamba nti akebera nnyo emitima. That's why God says he searches the hearts. Ebintu by'okola byonna Katonda abikebera mu mutima. Whatever you do, God searches it out in the heart. Ate Katonda wa mugezi nnyo. And God is so wise, Ffe teyatuganya he did not permit us omuntu omulala okukebera omutima gw'omuntu. to permit one another's heart. Ffe tujajingira ku bikolwa. We judge on acts. Ne tugamba nti mukyala Kisekka akoze bulungi. And we know that Mrs. Chiseka has done good. Naye nga tosobola kukeberera ddala motivu yange gye nkoleddemu obulungi obwo. But when you cannot check the motive of why I did such a thing, Motive eyo etuula mu mutima munda. that motive that sits in the heart, Naye ye Katonda alabayo. but God sees there. Abantu bonna nga bagamba mukyala Kisekka akoze bulungi. When everyone else is saying Mrs. Chiseka has done good, Motive yange bw'eba nfunga mbi, if my motive is wrong gye nkoleddemu obulungi obwo, in what I have used to do the good, ye Katonda agamba takoze bulungi. God says she hasn't done good, Era ayinawo 0. and they score 0. N'olw'ensonga eyo, And for that matter, nze kyenzize n'enjiri n'omutwe ogugamba that's state y'omutima gwe eri mu ki? The state of the heart. That's why I've come with a theme nti omutima gwo guyimiridde gutya. Ennyimiriro eyo oba simanyi nga bw'akyogedde. Embeera yo omutima gye gulimu The state of your heart nsonga nkulu nnyo is so important ng'onoosikira obulamu obutaggwaawo. if you're to inherit eternal life. Kubanga Katonda si mwetegefu kujajingira ku bikolwa byo akutwale mu ggulu. Because God is not ready to judge according to your acts to take you to heaven. Ate tasosola mu bantu nti oba ajja kunyigako eriiso ku nze kubanga nti nyimiridde wano nze ankwatirwa ekisa. Nedda, akebera mutima n'asalawo okusalawo kwe n'alaba oba ng'ogenda mu ggulu oba ng'ogenda mu ggeena. God is not a respecter of persons to treat others in a good way or the other. No, he checks the heart and sees whether you qualify to enter heaven or not. Nze olw'okuba nakitegedde nti Katonda obutakoma yabussa mu mutima, Because I got to understand that eternity was placed in the heart, n'okusinziira ku byawandiikibwa ebigamba and depending on scriptures that say, nti okuume nnyo omutima gwo diligently. guard Kuuma your omutima heart gwo, diligently, kubanga mu gwo mwe muva ensulo ez'obulamu. for out of it are the rivers of life. Nze nina okukkiriza nti buno obulamu bw'ayogerako bulamu butaggwaawo. I am so aware that what he's talking about is eternal life. Weewaawo tusobola okulaba obulamu mu bintu by'ensi eno, Well, we can see life in these earthly things, era Mukama asobola okubussaayo n'akulabisa obulamu mu bizinesi yo n'ebannamu ng'etambula akatugeze. and God can bless life and bless the works of your hands. Naye nze kyempita obulamu bwe obulamu obutaggwaawo. But what I call life is eternal life Bwe ntegeeredde mu kifo kino, that I've understood in this place. kubanga obutabazzaayo mabega nze nali musiraamu nga simanyi bulamu butaggwaawo. Just to take you back a little bit, I was Islamic and I didn't know about eternal Naye life. obulamu obutaggwaawo But life eternal, mbutegeeredde wano. I've understood it from Kati here. bw'agamba kuuma nnyo omutima gwo, So when he says guard your heart diligently, kubanga mu gwo from it mwe muva ensulo ez'obulamu. flows rivers of life. Ekyo kikebera mu Proverbs That is in the book of Ngero chapter chapter 4. 4, verse 23. Tugimanyi bulungi wano We know it so well kubanga n'omusumba waffe akiwandiika ku mmotoka ye.
Because even our pastor writes it on his vehicle. naye ekyamazima kye nziza okwogerako But the truth of what I've come to speak about, nti siteeti y'omutima gweyo the state of your heart, ogifaako do you mind about it? ofuba okukuuma omutima gwo oba tukimanyi kubanga waliwo ekintu kyosobola okukwata mu mind yo azini mu bwongo obwo ng'okimanyi bakyogera buli kaseera kuuma omutima gwo. Do you mind to guard your heart? Because this has been spoken about repeatedly. Nange nsobola akankuuma omutima era tubyogera nnyo wano. I can also say, let me guard my heart like we usually say here. naye oba ogukuumye nga bw'okyogedde. But do you guard it the way you say? Abange Katonda atubanja okukuuma emitima gyaffe. God requires us to guard our hearts. Kubanga kye nategeddeko nti emitima gitambula. Because one of the things I've gotten to know is our hearts move. Tulaba Dawudi We see David nga yeegayirira craving out ng'agamba Mukama and saying, Lord, okomyewo emmeeme yange. restore my soul. Ekitegeeza emmeeme yali etolose, It means the soul had traveled. emmeeme ng'egenze ng'etambudde It had moved away, ng'eraze ewalala gone so far away ng'evudde wansi wa Katonda from wansi God's, w'omukono gwe. from God's hand. Ekintu ekyo eky'okkebera omutima Mukama yakebera emitima. The thing of checking the heart is of the Lord. Naye ekirala kye nategedde nti gwe osobola okkebera omutima gwo. The other thing I've gotten to know is that you can also check your heart. Era Pawulo kyava agamba nti abange twekebere ffekka That is why Paul says, let us check ourselves, oba nga tukyali mu kukkiriza. whether we are still in faith. Kubanga tuyinza okuba nga tuyimba obuyimba obw'okukkiriza naye nga tetukyali mu kuki. Because we may be singing songs of faith when we no longer have the faith. Ekitegeeza nti gw'osobola okwetegeera sitandiyo siteeti y'omutima gw'ogimanyi. Because you can know and understand the state of your heart. Nze nnyinza obutagimanya I may not know it, naye Katonda naawe but God and you, mwe babiri mugimanyi. the two of you know it. Naye Katonda ye yayogera mu kigambo kye That God said in his word titagenda kuwakana na muntu. that he will not strive with man. My spirit shall not what? Strive with man. Omwoyo wange tajja kuwakana na muntu. Katonda tajja kuwakana naawe ekiri mu mutima gwo oba okimanyi. God will not strive with you because you will know the state of your heart. Omutima gwo osobola okukitegeera nti gwatambudde. You can know that your heart traveled. Era nga Dawudi bwe yamanya nti gutambudde guvuddewo mu Katonda. Just like David knew that it had traveled and moved away from Era naawe God. osobola okukimanya. So you can also know. Naye nze nnina kye nakkiriza But there is something that I've agreed to. wadde sinnakomekereza nkyasobola okukkiriza ekirala. Though I haven't crowned, I am still learning. Rapu kyeno ey'okwakkula Okukwakulibwa, bwe kunaaba kutuuse when it so comes, Katonda ajja kukwakkula kusinziira ku siteeti ya mutima gwagisanze. God will rapture doors depending on the state of their Okusinziira ku hearts. bulamu bwange kwe najja okukkiriza okusinziira according to my life Okusinziira ku bulamu bwange, bwe ntambula the way I walk ne ntambula ne Kristo and walk with Christ, kwe najja okukkiriza nti naye Katonda bw'ali bajja is where I pick the faith that when God is coming, ajja kujajinga ekyo ekiriwo essaawa eyo ekiri mu mutima gwange. he will take what is in my heart. Embeera eyo eneebeera mu mutima. That state of the heart. Ntebenkedde ndi mu mirembe Am I at peace? nga mwesigamyeko Depending on him. oba nga omutima gwange gutambudde gulina bye gunoonya mu nsi muno. Or my heart is so traveled looking for other things in the earth. Oba omutima nga gujjudde ennyombo n'entalo. Or when my heart is full of quarrels and battles. Nze kwe najje kubanga olumu Because at times, omutima gwange gugenda ne gujjula entalo. my heart can be filled with battles. Ng'omuntu ayogedde ekigambo kitono nnyo When someone has said something so small, ne nyambuka akasozi ako nga ngenda mu takisi and I climb that mountain, that ng'omutima hill, gugulamba nga gujjudde entalo when my heart is grumbling full of ku battles muntu oyo in that inner ku man, muntu oyo in, As in- over that person,
Sorry. nga bwe ŋŋamba kati agenze okulaba And then I kati think through. agenze okulaba mu bonna bonna ng'alina kigamba nze Does that person think they really had to tell me? abantu balina akamanyiiro People naye ng'ensi can yonna tendaba nti ndi familiarize. mu kuyomba nti ndi mu ntalo When the world can't see that I am in battle. kati bwe nziramu emabega ne neekebera bye mbadde ndowooza byonna ebibadde mu mutima When I cross-examine my heart, olwo nzizeyo okwebaza mukama ku lw'olunaku lwa leero then I go back to thank the Lord for the day. omwoyo omutukuvu ye mwesigwa The Holy Spirit is faithful, n'anzijukizaamu entalo ze nyambuse nazo wano and He reminds me of the battles that I've climbed the hill with. era n'ambuuza And He questions me, kyogenda mukolera kyoyo what will you do to such a one? kumukyawa To hate them oba kumusonyiwa or forgive them? kwegamba oluusi bwe mba nyiize nnyo ne mugamba mpa ekisa musonyiwe Sometimes when I am so angry, I ask God, give me the grace to forgive them. oluusi bwe neŋŋamba mukama nti nange Sometimes ndi mwonoonyi I tell God I'm yeetaaga also a kusaasirwa sinner. naye mukama yeetaaga kusaasirwa sigenda kumukyawa I need to be forgiven. They also need to be forgiven, and I won't hate them. naye nti ninibuuzaamu singa jjiddaawo mukama ng'akwakkula wano nga nyambuka n'entalo zange But ddala abadde antwala I question myself, if the Lord was to come in the moment when I was still grumbling in my heart, would He have taken me? abafumbo mukimanyi The marrieds you well know. oluusi muyinza okufuna entalo mmwe mwennyini ababiri abaakonfesinga luli nti mwagalana The two of you who vowed that you love each other, you could have ate mmwe battles. mwennyini ne mwekuuba And then you crush each other. oluusi ne mwebakira mu ntalo And at times you sleep in battle. naye yesu wajja ekiro nga mwebasa abantwala But if Christ comes that night, would He take me? kikyeŋŋamba What am I trying to say? siteeti y'omutima ejja kubeera kurusho nnyo ku lunaku olwo omukama lwakunona The state of the heart will be crucial when the Lord comes to ku rapture. lunaku kubanga buli omu alina olunaku lwe nze nnyinza obutatuuka ku rapture naye emmotoka oba oliawo nenva wano nenkuba wali Everyone has their No, ending. I may not reach that buli omu time alina of amagaali rapture. agagenda omutwala I could be crossing and then I'm knocked down by a naye vehicle. amagaali ago nga gakunonyeeko But when those chariots come up to pick you, ganaasanga embeera y'omutima gwo ng'esaanidde okugenda mu bulamu obutaggwaawo will they find when the state of your heart is worthy to be taken to eternal life? oba tunaayogera ng'era bwe tutera okwogera Or shall we say, like we usually do, ng'omukkiriza afudde that a believer has passed on? ne tugamba tujja kumusangayo And we say we'll find them there. katugume Let us be strengthened. tujja mmusangayo Let us take heart, we will find them. nze nga babyogera ntera okugamba When they say such, I usually say, eŋŋamba mukama amusaasire abe ng'abadde asaanidde may God have mercy on them by the time they are being taken when they are worthy. kubanga tuyinza okugaa nti tujja mmusangayo ne tutamusangayo ekyamazima Because we may say we'll find them and indeed we don't. nga twamuyitanga mulokole waffe And then we used to tell them they are a born again person, omulokole ow'oluganda a fellow brother or sister. naye nga yali yavadda mu kukkiriza When they left faith long time ago, oba oluusi nga yali yakakuvaamu just a minute or when they have just left in a minute, ng'ali mu ntalo when they are in battles ne bamusanga awo and they are found. kubanga okuggyako ng'anaakyusa mu bigambo bye mukama Because unless God changes His word, kuba ye yagamba mutukuvu because He said He is holy era ayagala batukuvu and He loves holy people. ye yagobayo sitaani nga yeegulumizza He's the one who chased Lucifer when he exalted himself. kati nze bwe mba nfiiridde mu malala gange nsuubira ntya okuntwala So if I die in my pride, how do I expect to be taken? kubanga ziyinza okuba nga si ntalo It may not be battles, naye nga malala ge gambonyaabonya but when it's pride making me suffer, ekyamazima nanyiizizza omuntu and the truth I angered someone, naye omuntu omwoyo omutukuvu n'akugamba weenenye and the Holy Spirit tells you forgive,
n'ogamba awo mbeera mbuyiiya obuyinja And then you say, I will have lost it all. kati nenenyoza oyo Maria How can I repent before Mary? nze ndi mukulu n'okumusinga. I'm even older than her. No. Kati ne bansanga mu eyo state And I'm found in such a state. nga ngugubye n'ekibi kyange When I've hardened on my sin eky'obuteenenya. of being unrepentant. Kati bw'abanga yagamba nti atwala beenenyeza awo mba ŋŋenda. If he says I am taking those that have repented, would I qualify? Abooluganda nno abakyala n'abaami Brethren, ladies and gentlemen, abatudde wano seated here. kyenva njagadde okubajjukiza ebigambo ebyo That's why I wanted to remind you of those nti words. twetaaga okubeera mindful. That we need to be mindful. Biki ebiri mu mutima gwo? What's in your heart? Biki by'olowooza ennyo? What are you thinking of so much? Ki ekitwalidde ddala omutima gwo okujja ku Katonda? What has taken your heart off God? Kubanga oyinza okuba nga tulya wano twekalakaasa ku lw'Abakatuliki abasinza ebifaananyi. Because we could be here rioting about Catholics who worship idols. Naye naawe ekintu kyonna ky'ogulumizza okusinga Katonda But even unto you that thing you've exalted above God, nakyo kifuuse kibumbe. it has become an idol. Era Katonda bw'akusangirawo ng'oli mu kusinza kibumbe ekyo, And if God finds you worshipping that idol, oba togenda. you would not qualify. Kyenva nsaba That's why I beseech you tukuume emitima gyaffe. to guard our hearts. Omutima gulina etterekero. The heart has storage, Era ekyo Bayibuli ekyogera and the Bible talks about that. nti omutima gulina etterekero. That the heart has storage. Naye mu tterekero eryo But in that store, otereseemu ki? what have you stored there? Kiki ky'oterese mu tterekero lyo? What have you stored in your store? Ye Katonda atulabula nno mu Yeremiya 4:14. God warns us in Jeremiah 4:14. Ti agamba nti longoosa omutima gwo He says, cleanse your heart osobole okulokoka. so that you can be saved. Kubanga akimanyi nti mu mutima omuntu atereseemu. Osobola okuterekamu ennyombo, Because one can keep quarrels in the heart, obutasonyiwa, unforgiveness, obuteenenya. unrepentance. Osobola okuterekamu amalala. You can keep pride there. Abange osobola okuterekamu obuluvu, You can keep greed, nga gwe olaba buli kimu kikyo, and you think everything is yours. kirina kuba kikyo, It's supposed to be yours. nga buluvu bwe bujjudde mu mutima. When there is greed in there, Kiki ekiri mu tterekero lyo ery'omutima gwo? what's in the store of your heart? Kubanga ekyo kikola nnyo embeera y'omutima gwo. Because that creates a state of your heart. Era ebyo by'oterese mu mutima And what you've stored in your heart, muvaamu ebikolwa byo there comes your actions n'ebigambo byo. and your words. Kyensaba omutima gwo otunuulire naye biki ebiri mu mutima gwange, biki byenterese munda yange. That is why I beseech you to check your heart and find out what is stored in there. Lwaki oterekamu obukyayi? Why do you keep hatred Nga in Bayibuli there? egambye mu Proverbs When the Bible says in Proverbs nti obukyayi busiikuula entalo. that hatred provokes battles. At least fuba okulaba nga osaba Mukama aggyemu obukyayi ateekemu okwagala. At least pray to God to take away hatred and feel love in there. Kubanga okwagala kubikka ku nsobi. Because love covers a multitude of sins. Era ojja kulaba ng'oyanguyirirwa okusonyiwa. And you find it so easy to forgive. Kubanga gw'osazeewo busasi Because you have just decided nti ngenda kuteeka kwagala mu mutima. that I'm going to place love. Sigenda kukyawa bantu. I'm not going to hate people. Saaba emikwano etterekero lyo lirimu ki? Brethren, what is in your store? Omutima ogwo That heart, James agwogerako Yakobo
James speaks about it. Essuula esooka James chapter 1, akanyiriri ak'e14 verse 14. ayogera n'agamba nti okuva mu kwegomba kwaffe waliwo ayinza otusomera. James chapter 1, verse 14. But each person is tempted when they are dragged away by their own evil desire and enticed. Mu mutima omwo osobola okuteekamu evil desires, You can keep evil desires in your heart. okuyaayaana okubi. Evil desires. Bayibuli egambye nti Katonda atuwanga okuyaayana kw'emitima gyaffe, The Bible says God gives us according to the desires of naye the si buli heart. desire gwe neeyo eri evil gy'oyaayaana nti ajja kugikuwa. But not every evil desire you yearn for that he will grant. Evil desire waliwo agituukiriza bamuyita sitaani. It is Satan who fulfills the evil Oyo desires. gwe baagoba mu bulamu obutaggwaawo, The one who was chased from eternal life. ate nga tayagala ffe tugendeyo And he doesn't want us to go there. olw'obulungi bwe yalaba eyo. Because of the good and the beauty he saw Gye there. yalabayo tayagala tugendeyo, He doesn't want us to go kati there. asobola okuleetera okuyaayaana okubi. So he may want you to desire evil. Nze mpuliddeko nti omuntu n'ayaayaana okweddiza omusajja omufumbo. I have heard of people who desire to have married men. Kati Mukama tasobola kubeera nga is contradicting himself. Mukama tasobola kontana na kigambo kye. Bw'aba yagamba nti akyawa divorce, When he says he hates divorce, ate gwe ng'oyaayaana bali baawukane gwe otwale omwami. and yet you desire or yearn for them to be separated and then you take them husband, Eyo eba efuuse evil desire. that is an evil desire. Naye zo okuyaayaana okubi bwe kujjula mu mutima gwo, If evil desire fills up your heart, ne bakusangira awo n'okuyaayaana okubi, ogenda mu bulamu obutaggwaawo buno bwe twogerako. and you're found with such evil desires, will you go to eternal life? Nze okusinziira ku Bayibuli gye nsoma oba togenda. According to the Bible I read, you would not qualify. Kyenva mbajjukiza abooluganda nti tukebere emitima gyaffe. That is why I am reminding you, brethren, to check our hearts. Kubanga nayogedde ne ŋŋamba nti buli omu asobola okukebera omutima gwe. Because I said everyone can check and cross-examine their heart. Oba tokisobola saba omwoyo, If you can't, ask of the Spirit. kubanga omwoyo omutukuvu tumulaba nga Dawudi amusaba Because we see David asking of the Spirit nga of nsaba God. nti Mukama mbikulira n'ebibi ebyo binsonyiwe bye simanyi na kumanya nga mbikola binsonyiwe. When he craves out and say, God, unveil even those evil sins the hidden sins that I do not know about. Kubanga bw'oba oli awo ng'ogamba nti omutima gwo guli weewaawo, Because if you say your heart is in a good state, weetaaga okukonfamingira ddala guli weewaawo. Gamba Mukama akubikkule. you surely need to confirm, is it really in a good state? Ajja kubikkulira ebyo ebyekwese mu mutima gwe ebibi by'akyawa. God will open up those evil things hidden in there that he hates. Nga n'oluusi abantu babadde bakugamba mbu birungi, And at times people tell you that they are good, naye nga ye abikyawa. but when he hates them, N'olw'ensonga eyo and for that matter, abanaagenda mu ggulu, those who are to go to heaven, bwe wabaayo eyo omuntu alinga nze if there is someone like me ng'ayaayo n'okugenda mu ggulu, yearning to go to heaven, faayo ku mbeera y'omutima gwo. mind about the state of your heart. Faayo nnyo ku mbeera biki by'otereka mu mutima gwo. Mind about what you store in your heart. Ebitagasa bisuule bireke, Throw away the unprofitable. weeyambule ebizitowa byonna, Lay aside everything that easily ensnares you. kubanga obulamu obutaggwaawo bwa nnamaddala gye buli. Because eternal life is real. Tujja butuukamu, We will reach there. naye lutalo. But it's a battle. Pawulo ayogera n'agamba Paul says nti nze nnwanye okulwana okulungi, that I've fought a good battle. okukkiriza nkukuumye. I have kept the faith. Ab'emikwano okukkiriza bakukuumira mu mutima.
Brethren, faith is kept or guarded in our heart. tolimbibwa nti obuweereza bunaakuuma okukkiriza kwo Don't be lied to that ministry will guard your faith. n'ofuba nnyo mu kuweereza And you labor so much to minister. n'olagajjalira omutima gwo And you care less about your heart. bw'osoma bayibuli When you read in the Bible, onoonyaamu kyakubuulira you search out for what to preach. wabula gwe togyesomera But ekubuulire you don't read it for yourself. awo oba oli mu kabi You are at stake. kubanga ye ayogera Because he says, nti ajja bagamba muve wendi mu abaakola ebyobujeemu he will say, go away from me, you who did evil. onooba okyavaayo ng'oburaginga n'obuweereza obunene bw'ozimbye ku nsi While you're coming out, showing off with a great ministry on earth, nga bw'owonyezza abalwadde mu linnya lye how you healed many in his name, nga bw'oliisizza abangi mu linnya lye how you fed many in his name, era nga bw'obulidde enjiri mu mawanga gonna and as you've preached in the entire world, alyoka akugambe and he tells you, va wendi away from me, sikumanyangako I know not you, gwe yakola ebyobujeemu you who did evil things. ab'emikwano nga naye tutegedde Brethren, but if we know ebikolwa byaffe n'ebigambo byaffe our acts and words biva mu mbeera ya mutima gyaffe come from the state of our hearts, kati gwe ne bw'olimba katonda so even if you lie to God, nti okoze ekikolwa ky'okubuulira enjiri ekirungi that you've done an act of evangelism naye which is ng'omutima good, gwo gujjudde entalo but when your heart is full of battles, ng'omutima gwo gujjudde obutasonyiwa when your heart is full of unforgiveness, ng'ovudde mu bufumbo obutukuvu n'odivoosinga when you divorce from your marriage, tojja kukyusa mukono gwe you will not twist his hand. era nze nzikiriza ajja kukugamba I believe he will tell you, kuba yakitulabula dda because he forewarned us. va wendi sikumanyangako Away from me, I know not you. kyenva nsaba That's why akawungeezi ka leero I beseech tonight okebere embeera y'omutima gwo to check the state of your heart. nga nange bwe nneekebera As I check myself, bw'oba olinga nze if you're like me, ng'oyaayana okugenda mu ggulu yearning to go to heaven, siteeti y'omutima gwo osobola okugikebera ab'omikwano you can check the state of your heart, friends, ng'okozesa ekigambo kya katonda using the word of God. tusome ekigambo Let's read the word, nga tukyesomera reading it for ourselves. ekigambo omwoyo omutukuvu ekigambo ky'osomye The Holy Spirit from the word you have read mwajja okuyambira okulaga is where he will help and show you embeera y'omutima gwo the state of your heart. kubanga ojja kuba waakamala okusoma Because after you have read ekigambo ekigamba nti tolimbanga a word that says lie not, omwoyo omutukuvu akujjukize nti naye waakava okulimba ku ssimu and the Holy Spirit to remind you that you've just lied on phone, nti otuuse kasubi naye ng'okyali nansana faith that you have reached Kasubi yet you're still in Nansana, otambulire mu mbeera eyo waakiri ey'okwenenya okusinga okuzikirira and you move in that state of repentance instead of shielding and covering up. oba ojja kuba waakasoma You will have just read nti katonda akyawa abaawukana that God hates divorce, ofunemu olutalo nga nze bwe ntera oddufunamu ne mwami Kisekka and get a battle like I get with Mr. Chiseka, omutima gwo gulowooze mangu nnyo and your heart will think so fast, naye lwaki sifuluma obufumbo buno why can't I get out of this marriage? omwoyo omutukuvu akujjukize And the Holy Spirit will remind you, tomanyi nga kyawandiikibwa don't you know that it is nti written katonda akyawa abaawukana that God hates divorce? onooba waakasoma Immediately after you've read nti katonda akyawa ab'amalala that God hates the proud, era akujjukize mangu nnyo naye ekyo ky'okoze kya malala and he will remind you that what you have done is a proud thing, is that of full of pride, okukubuuza n'otaddamu greeting you and you respond not. talina kye yakukoze They did nothing to you. wandibadde omuddamu You would have responded. kwegamba otambulire mu mbeera eyo ey'okutereeza ogambe ayi mukama tereeza omutima gwange And you walk in such a state of putting things right and ask of the Lord,
puts me right. kubanga mutima gwo oba olowoozezza oli bw'akubuuza n'otaddamu amangu nnyo oba olowoozezza nti ye tali wadde mu bantu b'olina okuddamu tali. Because quickly in your heart, when someone greets and you don't respond, you may conclude that such a person is not worthy to be responded to by you. naye ng'oyo gw'ogamba tali wadde But the one you're saying is not worthy mwana wa Katonda. is a child of God. ne bw'aba tannakkiriza Yesu Even though they have not accepted muntu wa Christ, Katonda, he's a person of God. ate era Katonda tayagala bantu basosola bantu. And God does not like those who segregate. kati bw'akusanga ng'oli waggulu eyo mu bire So when he finds you high up in the clouds n'akunonako oba oyingira obulamu obutaggwaawo. and he finds you there, will you enter eternal life? aba ng'obulamu obutaggwaawo bwannamaddala, Eternal life is real, naye kitwala omutango. but it takes a price. muve ku njiri eno egamba nti Yesu yatusasulira dda. Leave alone this gospel that says Christ paid it all. ebibi bye twakola emabega The sins we did long ago nakati bye tukola kati and what we do now ne bye tugenda okukola and what we will do. ebyo byonna yabisasula. He paid for it. tetulinaawo kyakukola. We have nothing to do. abo balimba. Those are liars. enjigiriza eva magombe That preaching is from heads. era njituuma nti eva magombe kusinziira ku byawandiikibwa. And it is from heads. I affirm it with scripture. Katonda afiirayo ddala ku bikolwa byaffe. God is mindful of our acts. Katonda afiirayo ddala ku nkolagana yaffe n'abantu. God minds about our relationship with people. Katonda afiirayo ddala ku biki by'otereka mu mutima gwo. God is mindful of what you store in your heart. Gwe tojja kujjuzaamu bwenzi You will not feel immorality mu mutima gwo in your heart. olyoke ogambe mbu Yesu yakusasulira And then you say Christ paid it for you. ng'omutima gwo gujjudde. When your heart is full awo akugamba nedda and he says no, longoosa omutima gwo olyoke olokoke. cleanse your heart and be saved. So n'ensonga eyo ab'emikwano For that matter, brethren, okusoma ekigambo ng'onootereeza siteeti y'omutima gwo nsonga nkulu. reading the word when you want to put the state of your heart right is crucial. Ekigambo ekyo That word, kirowoolezeemu, think through it. kijja kubeera nga kirongoosa omutima gwo. It will cleanse your heart. Kubanga bwe yali addayo mu John Because when he was going back in the book of John, yagamba nti atutukuza na kigambo. he said he cleanses us with his word. Ekigambo kye kitukuza emitima gyaffe. It is the word that cleanses our word. Kuba ndaba our mwenna hearts. muntunuulidde abasinga nga mugamba naye omutima tunaagukola gutya ng'ogwogeredde ennyo. Because everyone is looking at me and wondering, you, what shall we do? Because you've really talked about the Ate gwe heart. wagambye gutambula. Yet you said it moves. Ate ogambye etterekero gutereka. And yet it is also storage. Ate ne kye Ssaabagambye guyina amaaso gulaba. It also sees because it has eyes. Guyina engalo gwekwata. It has hands it touches. Gusobola okwekwata ku muntu pa It can be attached unto someone. mu kyayi. I've hated that Ne person. bw'anaakola atya? No matter what they do, Nze mu kyayi. I hate them. Ate ne gwekwata ku mulala ono mwagala. And then it is attached to another. I love this Wadde one. mufumbo nze gwe njagala. Whether they are married, it's the one I love. Kati ebyo byonna mu byebuuza omuntu anaatereeza atya siteeti y'omutima gwe. So you question yourself, how will you put the state of your heart right with all this? Naye eddagala liri mu kusoma kigambo. But medicine is in reading the word of Ne God. tutakoma kukisoma kyokka. And not just reading it, Ne twagala ne tuyaayaana okukissa mu nkola. and we desire and yearn to put it in practice. Kubanga ekyamazima ekigambo nga sonyiwa akunyiizizza mukole bulungi si kyangu. Because the truth is, forgiving someone who has wronged you is not easy. Naye era mujjukire But remember, titwalokoka lwa kisa. we got saved by grace. Era ekisa kye kituyambako. And it's grace that upholds us. Nze nkikoowoddeko kirabye kikola. I have called upon it and it helps. Mu butuufu ng'omuntu abadde annyiizizza. When someone has indeed angered me, Nga mpulira saagala kuddamu mutunuulira. and I feel I no longer want to look at Naye them, ne ŋŋamba Mukama mpe ekisa nsonyiwa omuntu ono. And Kubanga I njagala ask- okugenda mu ggulu.
God, give me the grace to forgive such a one because I desire to go to ate heaven. wagamba atasonyiwa naawe tomusonyiwa. Because you say he who does not forgive, you'll also not forgive them. Kati sijja kusobola geyeena lwa butasonyiwa. So I will not handle hell because of unforgiveness. Nsaasira nsonyiwa omuntu ono. Help me and I forgive such a Ne one. neebaka. And I sleep. Ngenda okuzuukuka By the time I wake up, ng'obusungu bwonna bugenzi. when all the anger is Nga gone, ntandika bwenenya and I start to repent, Mukama nange nnyiiza abalala. God, I also anger Era others. sitaani yamukozesa. And it is the devil who does Si such ye a work. yandiyagadde okuŋŋamba ekigambo ekyo ekinnuma. He would not have been the one desiring to say a word to hurt Ne me. ntandika kusaasira musaasire. And I start to Abange have mercy on bw'okoowoola them. ekisa kikola. When you call on the grace, it works. Katonda awulirira ddala omuntu akoowoola ekisa ayayaana. God really hears one who calls Ayayaana on the okukola grace, obutuukirivu. who yearns for righteousness. Yayaana. Yearn. Sente za boosi wo wadde ng'olaba omutima gukyalimu oguzibba. Yayaana omugaane naye nkikooye Mukama eky'okubba sente za Mukama wange. Even though you're still picking and pick your boss's money, No. yearn and say, I am tired of this Nange God. njagala ntambulireko mu bwesigwa. I also want to walk in truth, Nga ndi in mwesigwa. integrity. When I have integrity. Naye buli kaseera ne ntambula nga ye tamanyi naye nga gw'oba tolinga nakyo. Embeera eyo omuntu oyo alinga Dawudi. Such a state is like that of David. Kubanga ye Mukama yagamba nti alabye omusajja alina omutima ng'ogugwe. Because God said he had found someone who has a heart like his. Naye nze ndaba omutima gwa Dawudi gwayaayaananga. But I see David's heart yearned so much. Nga guyaayaana okukola okwagala kwa Katonda. Yearning to do God's will. Nga Dawudi abuuza Mukama ngende ngoberere. When he would inquire of the Lord, should I pursue? Dawudi bw'aba agudde mu nsobi yeenenya mangu nnyo. When David fell in sin, he would quickly repent. Mba nange nkomye kw'oyo gwe wayiwako amafuta. And he said, I have touched the one who is anointed of the Mukama Lord. nsonyiwa. God have mercy on me. Siteeti ey'omutima eyeenenya. The state of the heart that repents. Siteeti ey'omutima eyaayaana okukola okwagala kwa Katonda. The state of the heart that yearns to do the will of God. Abooluganda ya mukisa. Brethren, it is a blessing. Kuba yagambye nti blessed are the poor in the spirit. Kuba yagamba nti bamukisa abo abaavu mu mwoyo. Kyategeeza mundayo gwe ng'oli mwavu owulira you're ever wanting. Tosaanidde mu maaso ga Katonda buli kaseera gw'ogamba Mukama nsaaniza. What he means when you keep on desiring and wanting Owulira you are more. poor in the spirit. Ng'owulira oli mwavu mu mwoyo. Ng'olaba Mukama yekka y'alina okubeera. And you feel it is only God to help you. Nze nzikiriza state eyo y'omutima gwa Dawudi. I believe that is the state of David. Oyinza okuba okola ensobi nnyingi. You could be doing so many wrongs. Naye bw'obeera n'omutima ogwo oguyaayaana ate okukola obutuukirivu. But if you have that heart that yearns to do righteousness, Okuteeka mu nkola ky'owulidde. to put into practice what you've heard, Okuteeka mu nkola ekigambo kya Katonda. to put into practice the word of God, Mukama asobola okukulokola. God can save you. Mukama asobola okundokola. God can save me. At least ku last minute. At least at the last Ebyo minute. birowoozo byange ate era nze mbikkiriza. Those are my Simanyi gwe thoughts and ky'okkiriza. it's me who believes in them. Nti ne ku last minute Ne ku ssaawa akaseera akasembayo, ng'omutima gwange gubadde mu bubi. when my heart is in the wrong way, Katonda ajja kundokola. God will cleanse me Antereeze mangu nnyo. and purge me Nsaanire mu maaso ge. that I may be worthy before Nsaanire Him, olw'obulamu obutagwawo. to be worthy for eternal life. Kubanga ab'emikwano eky'obugagga kyokka kye tujja mu nsi Brethren, the only wealthy thing we get from the earth ye Kristo. is Christ, Ate ye bulamu butaggwaawo. and He is eternal life. N'olw'ensonga eyo And for that reason, Kristo kye kigambo. Christ is the word. Nga John bw'agamba mu ssuula esooka. Like John says in chapter 1, Kati bw'osoma ekigambo when you read the word, oba oli mu kulya Kristo. you're eating Christ. Bw'oyaayaana okiteeka mu nkola. When you yearn to put it into practice, Obeera ng'omusajja oli Yesu gwe yayogerako. you're like that man that Christ talked about, Nti oyo awulira ebigambo byange the one who hears my words n'abikola. and puts them in practice. Azimba ennyumba ye
He builds his house ku lwazi. on a rock. Omuyaga gugenda kujja, When the storm comes, empewo ejja kujja, the wind comes, amataba gagenda kujja the floods come gakuba ennyumba eyo, to hit that house, naye ejja kusigala eyimiridde. but it will stand firm. Abooluganda, Brethren, ebyo nze bye bigambo ebyolwaleero bye nziza okubajjukiza those are my words for today to remind bye you nninawo that I have so far. nti tukebere emitima gyaffe. Let's check our hearts. Ekirala kye nazudde The other thing I found out ekitowolokosa omutima gwange that calms down my nga mpulira heart siteeti yagwetabanguse when its state is puzzled kwe kusabira mu mazima. is praying in truth. Kubanga ekyaba nzima nze akabanga ke mbaddeko mu bulokozi, Because the little time I've spent in salvation, waliwo lw'osaba there is a time when you pray ng'osaba nga bwe twali mu busiraamu. and you pray like how we used to do in the Islamic faith. Obiddamu n'ogamba Allah munene, n'obiddamu nga biringa bikwate. And you keep on reciting prayer. Oba nga ggwe bwe wali era mu Bukatuliki Or like you are when you're still a Catholic. ne mufunayo awo essaala ya Mariya And you get a prayer for Hail Mary. ne mugisaba nga kikwate. And you recite it. Ab'emikwano ne mu bulokozi wano Even in salvation, friends. waliwo lw'osaba. There are times when you pray. Kale si ggwe naye nze Okay, maybe not you, but I. ng'osaba bikwate When you are just reciting prayer, naye ng'omutima gwo but when your heart togutadde eyo. is not there. Nze bwe nategeerera nti omuntu asaba mu kikwate When I understood that one can pray while reciting mu overnight wano is in the overnight. nali mu kusaba I was praying ne nsaba mu nnimi and I prayed in tongues ne mpitirayo ne neebaka. and then I slept. Omuntu n'ajja n'ankoonako Someone came and tapped me ne nzuukukira mu nnimi. and I woke up in Kati tongues. ab'emikwano Brethren, ezo kwali kusaba kuva ku mutima was that prayer from the heart? kuba ennimi zaali zifuuse ekikwate. Or tongues were a reciteful thing? Naye ndebe okusaba okunkolera I have discovered prayer that really works kwe out for kunyumya me. ne Yesu ng'anyumya ne mukwano gwange. Is conversing with Christ like conversing with a friend. Ne mugamba nkubuulire Yesu, And I tell him, Jesus, eggulu linnemye kubanga nze mpulira obusungu. I am failing out on heaven because I feel Omuntu so oyo angry. teyandiŋŋambye bw'atyo. Such a person would not tell me in such a way. Bw'otandaasa If you don't help me, mpulira linnemye I feel I can't, naye ntaasa. but help me. Essaala ezo munnaye zibeera ennyimpi They ate seem nga- to be short, naye zinkoledde but such prayers have kubanga worked omwoyo for me. omutukuvu atandikirawo n'ampa ebyawandiikibwa byonna bye nasoma n'agamba likulemyo n'osobola geyeena. Because the Holy Spirit starts from there and reminds me of Gwe scripture and then tojjukira. tells me, if you failed on this, do you think you'll handle hell? Gwe tojjukira nti yayogera nti atali mutukuvu tajja kuyingira bwakabaka bwe. Don't you remember that one who is not holy will not enter his kingdom? Gwe tojjukira nti obusungu tebukola butukuvu. Don't you remember that wrath does not make holiness? Munnange ngenda okuvaawo nga neenenya ebyamazima kati. By the time I leave, I repent Nga Mukama sincerely. nsonyiwa And I say, God have mercy on me. olw'obusungu obwo tebukola butuukirivu. For bujje mu mutima anger that gwange. doesn't make Awo out ne ntandika holiness. okusaba nga bwe neegayirira Mukama longoosa byamazima. And I pray repenting truthfully. Naye ng'ate waliwo olw'ogamba nti ne bagamba musonyiwe n'ogamba musonyiye. And there are times when you're told, forgive, and then you say, I forgive. Kati n'omulaba ng'ayitawo n'agamba luulo luzze mu mutima gwo. Then you see such a one, and then you're like, there he comes, or she comes. In your heart, Gwe wasonyiye the one you eddakiika forgave, emu emabega a few moments, ayingiddewo he has come. ate n'ogamba nti luulo luzze n'omuvumirawo. And then you abuse such a one at such a one. Ab'emikwano tuleme okwerimba Let's not lie to ourselves. kubanga Katonda ye si mwana wa muntu okulimba yadde okwejjusa. Because God is not a son of man to lie. Agenda kulemera ku kigambo kye kye yayogera. He will stick to his word. Ayagala butukuvu. He requires holiness. Agenda kutwala basaanidde. He will take those that qualify. Tuleme, Pawulo agamba muleme okutambula nga abalowooza nga muli mu tulo.
Do not move in sleep. naye redeem time, Naye mulokole obudde. for the days are evil. Ebiro bibi. Ebiro bibi, totambula butambuzi bw'oti nga tofaayo. Don't Ngenda just mu- move carelessly. ngenda mu bulamu obutagwawo. I am going to eternal life. N'akayimbako wano mu maaza n'akayimbako akayimba njagala obulamu obutagwawo n'obwagala. And then you sing that song, I desire eternal life, and you sing. Naye ng'eyo gy'okolera And where you work from. nga bagamba naye mukyala Sekka bw'aba mulokole nange ndi mulokole. And they say, if Mrs. Chiseka is born again, I'm more born again. Eyo yonna gy'obeera ku mizigo And where you reside. nga bwe bagamba omukazi oyo bw'aba mulokole nange ndi mulokole. Kuyomba kwayomba. And they say, if such a one is born again, then I am, because the way she Faayo calls. ku mutima gw'Abooluganda. Mind about the state of your heart. Okuyimba obuyimbi obulamu obutaggwawo n'okuboogerawo si kye kitutuusa. Just singing about eternal life is not what makes us reach there. Mukama mukalaativu nnyo bwe yayogera nti ajja kukugamba va wandi gwe yakola eby'obujeemu. God is very emphatic when he says, "Go away Tukaabirire from me, Katonda evil atugye doer." mu mize egy'obujeemu. Let us cry to God to take us away from Egimu evil gyafuuka na acts. mize. Some of them became habits. N'olw'ensonga eyo For that reason, Mukama abawe nnyo omukisa. may the Lord greatly bless you. Mwebale kumpuliriza. Thank you so much for listening unto me. Hallelujah. Omuweereza waffe tumwongere engalo ez'amaanyi. Let's appreciate our minister with a hand clap. Tumugololereko emikono gyaffe tumusabire omukisa. Let's also pray a blessing upon her life. Katonda omuyinza w'ebintu byonna tukwebaza olwa mukyala Faith Sekka n'ekigambo ky'omuyisizaamu gye tuli. Katonda eyatonda eggulu n'ensi tumusabira omukisa okutali buyinike. Tumusabira omuyamba okuwangula ng'ebigambo bino bw'abitubuulidde Mukama bikole ne mu bulamu bwe ne mu famire ye, omukweka eri obubi omulabe bw'ateesa, era tusazaamu n'emyoyo gya backfire olw'ekigambo ky'atuwadde. Tumukweka musaayi gwa Yesu ye n'abaana be n'omwami we mu linnya erya Yesu Kristo Mukama waffe. Amen. Haleluya. Amen. Kankusabe mukwano gwange oyimirire ku bigere ebyo. I request you to stand. Tugenda up. kukozesa eddakiika si nnyingi naye njagala tusabire mu kigambo kino. We are going to use few minutes and we Ekigambo pray. kibadde kirungi nnyo The word has been so good, era nsabye Katonda akuwa omukisa mukyala Kisekka. and I pray that the Lord will really bless Mrs. Chiseka. Ekigambo kyo ttaala emulisa, ekigambo kyo bulamu gye ndi eno. Ekigambo Eyo- kyo ttaala emulisa. Yimba oluyimba olwo ng'ogitwala ng'essaala. Ekigambo kyo bulamu gye ndi eno. Yesu ekigambo kyo ttaala emulisa, ekigambo kyo bulamu gye ndi eno. Ekigambo kyo Ttaala ttaala ey'omutima emulisa. gwange. Ekigambo kyo bulamu gye ndi Yesu ekigambo kyo ttaala emulisa, ekigambo kyo bulamu gye ndi eno. Ekigambo kyo ttaala ey'omulamu wange. Ekigambo kyo bulamu gye ndi Yesu ekigambo kyo ttaala emulisa, ekigambo kyo bulamu gye ndi eno. Ekigambo kyo ttaala emulisa. Ekigambo kyo bulamu gye ndi eno. Mukama ekigambo kyo kimulisa omutima gwange, n'endaba embeera y'omutima gwange. Ekigambo kyo ttaala emulisa, Ekigambo kyo bulamu gye ndi eno. Yesu ekigambo kyo ttaala ery'ebigere byange, kinjakira n'ennuŋŋamizibwa. Ekigambo kyo ttaala emulisa. Ekigambo kyo bulamu gye ndi eno. Mukama ekigambo kyo ttaala ery'amagezi gange, kinnyamba okwawula obulungi n'obubi. Ekigambo kyo ttaala emulisa. Ekigambo kyo bulamu gye ndi eno. Taata bulamu gye ndi eno. Bulamu gye ndi eno. Yesu bulamu gye ndi eno. Bulamu gye ndi eno. Ekigambo kyo bulamu gye ndi eno. Bulamu gye ndi eno. Ekigambo kyo bulamu eri omutima gwange. Bulamu gye ndi eno. Taata bulamu eri emmere
yogera olongosa omutima omukama yogera munnange yesu mulamu gyengendo ekigambo ky'omulamu gyengendo yesu mulamu gyengendo yesu wange omuyinza w'ebintu byonna ekigambo kya katonda mukama ekigambo ky'obulamu eri omutima gwange ekigambo ky'obulamu eri amagezi gange waliwo lwempulira ng'omugezi naye bwe nsoma ekigambo kyo ne kyawula amagezi gange n'obusirusiru nyamba ompa ennyota n'enjala ey'ekigambo kyo mukama nkisomenga ku makya mutuutu olw'eggulo n'akawungeezi n'ekiro mutumbi ngolokoke nsome ekigambo kyo kiyingire munda mu nze kikebere omutima gwange nsobole okutegeera bwe ndi obubi olwo nsobole okwenenya mu maaso g'onkyuse kwegayiridde kabaka w'abakabaka toŋŋanya kubeera bize nnyo nga sisobola kufunira kigambo kyo budde toŋŋanya kutwalibwa bintu ebirala byonna nga sisomye ekigambo kyo wagamba yoswa ekitabo kino eky'amateeka tekiivenga mu kamwako naye n'okirowolezangamu emisana n'ekiro bw'otyo bw'oneegenderezanga okukola ebiwandiikiddwamu olwo lw'onoolabanga omukisa katonda eyatonda eggulu n'ensi nyamba otuwa ennyota enjala okuyaayaana emitima gyaffe giyaayaanira ekigambo kyo kubanga tuwulidde nti kinaatuyamba okusobola okukyuka okufuuka ekyo kye watondera okubeera era n'okusobola okusikira obulamu obutaggwaawo okuyaana kw'emitima gyaffe kwekwogema kw'emmeeme yaffe mukama okusikira obulamu obutaggwaawo kuffe tekuliko ayagala kugenda mu muliro tekuliko ayagala kulemererwa yobu yayogera n'agamba bwe kuba kuli nsinga ngandabye okubonaabonera obwereere totuleka kubonaabonera bwereere mukama naye tuwa enjala n'ennyota ey'ekigambo kyo kituyamba okutereeza amakubo gaffe okusobola okusikira obulamu obutaggwaawo okusobola okusikira eggulu okujja eyo gy'olituwumuliza mukama gy'olisangulira amaziga g'ensi eno gy'olitutikulira emigugu mukama gy'olituwanirira katonda eyatonda eggulu n'ensi tuyambe bw'ototuyamba teri agenda kutuyamba mukama tukwesize kubanga oli mwesigwa tuyamba okusaba essaala ez'amazima nga tetwogera bikwate naye nga twogera amazima ga mitima gyaffe yesu olwo oyongere okutukyusa tusobole okumaliriza mu kitiibwa taata ekitiibwa n'ettendo tubikuddiza olw'olunaku lwaleero weebala okwogera naffe okuva mu lankyawo okutuusa kaakano tokoowa kwogera buli gw'omuntu gw'okozesezza mu kifo kino ng'oyagala kutufuula banjawulo kutulongoosa otulongoosa n'ekigambo kyo tufuuke banjawulo tufuuke abakazi n'abasajja abanaasikira obwakabaka b'olikulisa ng'ogamba nti mukulikeeyo abaddu abeesigwa ab'amagezi tukwebaza kubanga oli mulungi tukwebaza kubanga otwagala mukama ekitiibwa n'ettendo bikuddire mu linnya erisinga amannya gonna ery'omwana w'omwika yesu kristo mukama waffe Amina. haleluya Amen. engalo ezo zikube nga zisingako awo mukama tukwebaza kubanga oyogedde n'emitima gyaffe Father, we thank you because you've spoken to our hearts. haleluya Amen. tugenda kuwaayo mukwano gwange nga tumaliriza We are going to offer kansabe as tufune wind ekibbo up. Let's get the basket tuweeyo mu nnyumba ya mukama and we give in the house of the Lord. haleluya Amen. kale kansabe okwata ekiweebwayo kyo tusabe Get your offering and we pray. katonda omuyinza w'ebintu byonna tukwebaza olw'omukazi ono Mighty God, we thank you for everyone akutte mu nsawo ye that has gone into their pockets, n'omusajja ono akutte ekiweebwayo that have got their offerings. mukama muwe omukisa Bless them, Lord. ogaziye ensalo ze Broaden their ojjukire okuwaayo borders. kwe Remember their giving. okusaba kwe n'okugaba kwe leka bituuke gy'oli Their prayers and their giving, let them reach unto you. n'oyo atalina mukisa b'omuwe
ekyokuwaayo And those who don't have, always give abatalina them mirimu more to masekati give. gaffe bagulirewo enzigi Those who are jobless, open doors for them. obakolera ebyekisa mukama Do great things for them. tusaba omukisa oguva gy'oli Pray for a blessing from gututuuleko you gutunywerereko that may be upon us n'abaana b'abaana baffe bagulabeko and our children and our children mu linnya and erya our yesu kristo mukama grandchildren. waffe In the name of the Lord we've prayed. amen Amen. n'ekisa May the grace ekya mukama waffe yesu kristo n'okwagala ku ayi katonda n'okusa ekimu n'omwoyo omutukuvu bibeere naffe ffenna n'eri abooluganda bonna emirembe ekitaggwaawo amiina kankusaba ojja oweeyo mukama please come n'akuwa and give, omukisa and the Lord will bless you so much. mutambule bulungi